أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين أتقبل أتمرنا في كمتين وغانو وكتي كرتين بروني كراي يزلم ميديا تكرم سيزا تكم يوناتي الحمد لله موكان يمرو كافي أكيبي بوزو أكوفا مباتورابا إلاباتو ليزا Muhsin Burhani Chiti Gegange nakuzo mwezi ya 27 mwezi gwa Shawwal gwa 10 tolekero gwa 10 n'ogumu dhulqaada tuingiro gwa 12 dhulhajj insha Allahu tabarak wa taala yagaya la kusita techi tufto amukisate gucha aliwo saballa atusonyi watu kenenune mu bugayavu amin ya rabbi na tetu line mukadde wa fe imam Ahmad Suleimani cheyune kokwa nokule bibuzo bya fe ogwo kubiba somera gwange insha Allahu tabarak wa taala katumusabe atiro kuba kone bigambo byasoko kutusibirira ngabulijo imam faddal mashkura rahim alhamdulillah thumma salatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin afdalus salawati llahi wa salamihi wa barakatuhu alayhi amma ba'du assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu obaka bwinjo kusibirira omoyo gwange nogugo munafe hatulaba oli sheikhe oli musomi wa ilmu oli musajja musubuzi oli mukyala business woman kuti omoyo gwange nogugo okuyitiriza ennyo kusemberera ekitabo kya Allah Quran al-Karim Quran al-Karim eri emitima gyaffe abamanyi abamu bagifaananyako n'ekyennyanja ku mazzi njagala onsiigira ekifaananyi singa ekyennyanja okijja mu mazzi kiba kifu obulamu bwakyo bukomaawo gy'emitima gyaffe eri Quran al-Karim okujjako nga kyanguyiddwa nga kikyalimu akalamulamu nekizibwayo naffe omukisa tukyagwina oba oliawo tukyalimu akalamulamu tuzze emitima gyaffe eri Quran al-Karim ekifaananyi ky'ekyennyanja mu mazzi kyekifaananyi kyange naawe Quran al-Karim kwanguwe okudda eri okuzza ekyennyanja kino mu mazzi kiddemu obulamu bwebirihi era bw'olaba nga kiri mu mazzi kiba kikyakala obukyatufunye n'omwanadamu bwatu bwafaanagana bw'aba ne Quran obulamu bwonna buba bweyagala nga bwakyennyanja ekyewuunyisa n'ebizibu ebinene ebijomutomera abamu tabisangamu buzibu kubanga akimanya ani abireese era ani agenda obijjawo naye olwaba nga ateyesa n'ensonga ebireeseza agimanyi kino kigezo kyange naye olwaba nga aliwala ne Quran tamanyi bizze bitya bigenda kuvaawo bitya kwe kubonaabona yefe abeebuza lwaki nze nga lwaki nze mbonaera amaliramunsaasi yamalira mu nsaasi nkwetoludira giba gyegyo alla tusaasire bwe baka bwensiribirya omutima gwange qiraatan kusoma wa hifidhan kukwata tadabburan kugisoma nga tugifumiitiriza westimaa kuwuliriza watahakumu bihi نجيلا مريدكو سبح الله بتو يا رب وقال الرسول يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا سورة الفرقان الله تبارك وتعالى أتنمزا مبيم النبي أجل توا هايو صلى الله عليه وسلم أتغينا توا لرزا أغينا كتو فامو أجا توا لرزا مبوليشيمو نيكا ساتو يسامب القرآن أغينا غانتي بابو قوم انشو باكولا باسي انت القرآن نعم إمام تو ينزيزا نيو نينيو مني مغنينزو كورا negunzibikira ekituli kya Quran ekyo kuba imam fe naddala bawangalire bulaaya tuli bize fe bakadama ate bwe gutuka bakozesa okuva ku makya omwarabu n'atakuwaawo kadde kafunawo siza mulimu kigwe nnyinza okukola negummalira ekyo kya Quran tewaliwo mulimu guli replacinga Quran al-Karim mukubeera bize ne Quran ebere eyingire mu schedule imam ne bwe nzigula Quran zange 10 nenzoleze ne Uganda ne bazisoma era nze nsigala sisomye Quran abadan nga bwola abantu la nti ali bize Allah kadama niyo budde bw'emmere bukola ki tenza ganti nze gwola bandi mu wiki saizi sikomba kamera budde bumbula ndi bize era kyo abantu gaba batusoka abalongofu Quran ina kuba ku schedule Allah so si budde buwandagadde obuli free atwantu bijja kulabika ina kuba ku timetable yo yolunaku nti mukasira bwe kati wadde ndi bize Sheikh wafe owekiti wa Dr. Shuaib Semwemba yanyumiza obulamu bwa Sheikh Ibn Baz rahmatullahi alayhi yabanga bize naye ngaekyewuunyisa ne Quran juzu 2 plus bikanaku
yali muzibe yali muzi anti hafi bil Qur'an Allah yali muzibe nenga muwabizibwe bulikana kwa sura juzi muzibe muzibe kati muzibe bwajisoma fe kati obuzibwe buli kwekulowoza anti waliwo obuddo obunafika bwenjo kwa Qur'an tebuliyo Qur'an tuina jifunira budde bufise wabula enakuwa ku program za runako imam bwempelero omwana nasoma Qur'an buli lwasoma mfuni empe alhamdulillah ofuna era nango imbanse galanchi ateko okusoma anti era tuuza anti omwana aliko wamuzaala ali emmere kati gwe tuli tukyalidde nazaala omwana wange alya bulungi alinapa tayiti nti nze mbiveko nawe otekeddwa osigalira nga osoma tewaliyo mulimu gu replace nga Qur'an al-Karim abadde nam tuyanze nyo imam sabala tuokwerwa nako na ddala mu kigambo Qur'an tutandise ne mukwano gwo ayitibwa Kagame tutera kuyita ba buladi twaliko na ijuza ali South Africa agati imam Singa imam atusaza ewuzwe mugwako akola atya feno mbasaze mu watugamba wesulu wola mu mpola mpola nogendo otereza wuzuye imam bwe banga wuzugwe tawanyeko akolechi imam oyo ebisere ebisinga ba mukugu era abamanye ekyokkola era bano basaza kibakula naye kyakola obwa imam bwetagamba obukugu ate ogenda wo nga tomanyi nedda nyina isura zange nga mukaaga nkansaza abasiramu waliwo fiqhu al imama waliwo fiqhu al imama byoyina okukenkukamu okubeera imaamu w'abantu era nga kapepa ako oba tukakoze oba ojja bikyamya nnyo kati imaamu wuzibwe muggwako esooka imaamu ng'aletandika eswala ateekeddwa okuba nga amaze otunula mu layini wano emabega we ani ayinza otutwala eswala mu maaso singa wabawo ensonga yonna bye biri mu fiqhu al imama era bw'afuna obuzibu mu swala buyinza n'okuba siruna bwawuzu n'ebirala asula omumusikayo n'amukwasa siteringi naavamu naagira amalofu n'atereza ensonga ze paka wanadda naye bwadda atalira imaamu bwadda tamugyayo abeera bwezi mabega yetaaga kusoma fiqhu al imama kigambo kikulu nnyo tulina bwojja tusaza nga tukuguse gwesobola otula ku steringi ya tractor lwaki sigimanyi basi n'oba imaamu tuyinza kulinnya mumimba nze naba imaamu byakola byangu tewali kyangu netuvaayo tewali kyangutola salanga bya bukugu nam ani alonda abaana abagenda okusimbana okuba kati otugambye imaamu ateekwa okwetegereza baani ani gw'atuukirako singa tewali alonda tewali alonda ono omusaze yaba akimanya nti nyina kusimba wano imaamu yabagamba gundiolintu gusimba wano oba ebifo bya ebiri mu mugongo gwa imaamu twandibe tubirekera abo abasobola okutwala eswala mu maaso singa abaafunye obuzibu naba era abatera okusobola okukola ekyo balina okubanga nabo bakeera babeere mu bifo ebyo webatabe tuteemu zenja kuva eri mwasi maniyo nensimbiraawo imaamu asanga obuzibu kusikogaani nkisibisobola nakirabako enajja nankumbi wali ewamwe imaamu atusaaza lumu nga nze nali nsaaza nenzijukira nti engoye zange teziri muuzo kati gwe nali nsuubidde nti yajja okusobola okutwala eswala mu maaso gwe namukwata ku mukono muleete yangamba ndeka kati ati najjukira nti ali mu swala naye kye nategera ebirozo byali wala ebyono gwayosika kati najja mu maaso oluvannyuma naye neŋŋenda nfune wuzu nentuuka n'okudda nga tanaba kuva mu kifo ekyo tamanyi kiddako kubanga kirateyamanya woobalese ati yamanya ebirozo byamuli wala nze namugamba nti kati genda ku sujuudu saddamu kwegatta ku swala yasalira ku biragiro byaye kati era kazimala kati tola salaamu naye ate mu bonna gwe nali nensizeemu kati olwabalala bana ebigambo byakusoma mu maaso si bwakusaaga ebigambo byakusoma nze bulijjo mumanyi kasitoobuzayo essula zo nga 13 oli wadde mbukufuna obwa imaamu olowooza lwaki nabbi sallallahu alayhi wa sallam yaleka agabye ebitendo byawo ya umul qawm aqra'ahum likitaabillah anaabasaazanga yabasinga okusoma bulungi si ahfadhuhum yakwata ennyo al-aqra yayatula obulungi ennyukuta yasoma nateeza zigunna zimuduudu zikalkala newaba amanye essuula nnya naye nga yatula bulungi akulembezebwa ku yakwata ekinja ennyegezo 15 ng'ayatula bubi al-aqra laisa al-ahfadhu
yagamba ayatula Allah akbar atendo zabo chigena munda chigena afqahuhum ate aqra we shigwayo era ina kuba afqahu afqahuhum likitabila kubanga tili wayinda al afqahu kulwachi kubanga kera atujagala mu rukunu eji mumpaje eji tujitala mu kitono kubikolwa byonne byeswalo kusoma kwa Qur'an kuli mu kitono mumpaje eji al fatha yoka wasigadde wonna wonna fiqhu kati waganti awo wangu awo sibyangu mateka manji nyaga fugawo tuyanza nyo ima barakallahu fika choku bili agani mzee wafe yafa natusabu kusigaranga tulabilida abantu be yali alabilida nichi tufichiri nti ebyo vugaga mzee wafe yafa vya sigara sivibye fetula wanga tuwagala gabana mali yafe wakati fetuli imu mitambo ima motuwa magezichi mzee yi emali wa unakulwafa uwe mujibu wako Era Yahya ibn Muini agamati musibatani lilabdi inda mautihi mwanadamu wafasi kufuna misibe meka ebiri omusibo ogusoka emali eyo nalaji mujjako jamaze emyaka n'emyaka nga atakabano jikola gwe musibo ogusoka ogwo okubiri najikubuza singa ganti ajikujeko tebiwedde jangwa tobinyonyole wajijjawa Etaka ikankaga etaka ikankaga ziri wero abana boze basikira wazifu notya kaneye jukira nti wandige nti wajinzije kumbi wonye nyoro gashi ali mabaga yaganti musibatani lil abdi inda mautihi emisibe ebiri omwanadamu jafunanga yakakutuka isoka tu ukhadhu minhu maluhu emali yone mujji wako atogwo kubiri wa yusalu anhu bajimuvuza kati omuntu wafe mali watechali nero kwa ntata alika mukiramo nga atusabye okulabirira abana be kuba kusaba sikulagira kuba kusanti batechali shiba chikuru nnyo msajjo yataka bana ne mali okutuna mukusaba kwa nokutesa kwa tutunulemu musonga yetu labirira abantu abo oba yabazala basi yabazala echo kubiri imambo kiba kiganye tufuna omusango ati mufuna nenga chavulabe kwange mali omusajja ajikoze bangere lyonna Era mubinzo musanyusa nafuna munempera naye kwe kusigala nga mutambuza ya data mbuza. Mubigira woddala tekiba kirungi. Bebe mko bya kutusomesa notuga nti omuntu asobola kusigala nga ayisa bulungi muzadde we yadde yafa. Era agamu ku madala agala ganti muyisa bulungi muzadde omu yadde yafa kwe kusigala nga mugenda mu maaso niyo yadde akola ebirungi. Bayakolagananga nabo nammwe bayisa bulungi. Ekyokubiri okugabana emmaali eno kiyinza okulekerawo okuba nti mutambuza giri emirimu. Mwenye gabana buli mwanti ajakuwa atachia duke. Na hii juki nanti atashalia yeye kubizo gabana anga mwenye ya kakutuka. Mwenye ya katuaka mzika. Buli wemuru yiso gabana. Mitawana. Chigaziwa. Chiche chiteto gaziwa. Na abazu kuru hatuko ukulaba anga ina hake kumari ya jajawe. Na inga atoyo ukuluma yo. Aina kulinda ka portion. Chitawe kafunyo vanyina. Kwari. Kwari kano. Ni ya laba nanti awo na wafe. Wajaja wangi. Nari mingu kubongola. Afumi ya vana. Kachevyo bita angida. Tugabani. Tugabani. Nitu soro kugabana. Buli umu nama nye chiche cha inamu mmadi. Nenga chisigade wawo. Chisigade wawo. Uinzo sanga bantu alanga anti. Kubantu umu nana. Umusambu kugamba tulindemu. Umu ya gani tugabani. Tugabani. Katuchetua tukulono umu samba. Umu nana aganti. Ya gala chiche. Tumumu senta tuvili. Tugabane bisigale nga buli muntu amanyi omugabo gwe kyandi sinzo bulungi wallahu ala kigambo nga kigazi imam abasinga tuina bye tulekawo nti nyumba iyo tugirekewo ya tuna gundi jowe banano banga ne kasifa banagiriranga awo tekina buzibu tekina buzibu musoro kukanya ne mukiziganya nacho Inshallah tachina buzimu. Alhamdulillah. Echikuru mbe nanti tukirizganyiza ngaba na. Kanya chikuru nnyo. Mwenna. Hai kitali kyangu. Mba mu bakatuka. Sura ruse byo mfuna sibirungi. Abara ne katwe wundi katwe wungu. Bambe gatagata na kirijjo fumbo bwaganye anunya capital. Agende Juba. Juba. Naam. Saballa twangu ize ya Rabbi. Amin. Imam ekibuzo kyokusatu. Nnyina mukyala wange. Tumaza akabanga. Musaze murungi yebikira atayogerekekako namukute nebyawongo mindi nebirala mukutuna naye ngo omuntu biki bino nanga nti kitufu kiri nti ndiko empeo za jajja fe astaghfirullah era byebyo byolaba
nze tolina nnyo kyonvunana kuba baabi ntikka nkyali muto nali sinategeera. Onamubuuza nti kakati gw'okkiriziganya nabyero zikkiririzaamu nti empewo zange mbuli ngeri nnyina zikkiririzaamu kuba mpewo za jajjani mpuliziganyiza ne mukodomi wange yamunkwasa angaye nti ssebo jajjaffe oyo gwe yakongojja twamala na kumwebuuzaako tulabe oba akusiimye nakiri gyalyoka akufumbirwe tetuyina we tuyinza kwerekerereza mpewo ezo. Imamu, ompa magezi ki mu bufumbo bwaffe ne mukyala wange oyo? Ekisookera ddala mpuliddemu akagana nti mukyala wa ddiini bulungi. Musaaze muzibu yebikirira alhamdulillah. Tolina ky'omuvunaana mu ddiini, kanyomero kali awo. Bwe kiba nga ali ku levo ezenkaniddawo mu ddiini, tuba tugenda muta. Kubanga byakola bimanyi. Wabanga badde agatta bigattegatte simanyi ne mufuna si musiraamu ne musiraamu lanaki tuyinza omulekerayo akawaayiro nti tuba tukyamukolako ddaawa naye oyo atalabisa okuba nti alina obukugu bwenkani ddaawo ansi eri emu yokka atalaq kumuwa talaka kubanga kati bwabaliko empewo z'ekika nga naye azikkiririzaamu ne famire yonna si beetegefu baako bivaamu famire nno kaleko naye nga ye akulaga nti ana nabweteefuteefu kuba nti aleka bintu ebyo kanaffe katumuleke. Tumuleke ne shiriki we kubanga agenda kukosa abaana baffe, agenda kukosa abazukulu baffe, agenda kukosa endyo zaffe. Allah atusaasire, amin. Allah atulungamye, Allah atuteeke mbantu ba la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Omwami Waswa Hassan aganti ali mukwano n'omukyala ayina obutakkaanya ne taata we. Obutakkaanya wakati w'omuwala ono ne taata we bwatuusa taata ogoba omuwala ono awaka. Nzo okwagala okumuwasa mu mitendera makuba masiraamu imaamu nkole ntya? Tusaba Allah tabaraka wa taala addinganye abantu bano famire eddemu ekwatagane. Amin allahumma ya rabbi. Era makubo galina okuyitamu kugenda wenyini bwe butali. Anti Allah ganti fankihuhunna biidhni ahlihinna. Omukyala otusula muwasa nga tulina lukusa lw'ewaabwe. Kati ekyakola ono awasa ayingidde mbitamukwatako. Biina mukwatako kati? Yagambye omukyala nti tusala kuwowa. Oli asattire n'ensonga ze. Basi. Eroro gyayingiramu siyiye. Yuli anaamanyi banaabigatta mugenjala kugenda wa kitaawo batuwoowe. Kati omwana ate omuwala alina obuwuza ekyo. N'omulenzi ayingidde mbitamukwatako. Full stop, tewali kirala. Songerako. Alhamdulillah. Tuyongeddeko. Imamu, abazadde obawa amagezi ky'okutuuka ku ddala erigoba omwana muwala waka. Omuteredde ani? Kyabulabe. Era nsobi. Omusindise mu mannyo ga Shaitan. Obusiraamu tebulinawe bunzikiririza mwana oyo mugoba. Okujjako nga rutazze. Mulutadde gwe tukuba. Idha rutaddat aw rutadda. Baba rutazze naye bino simanyi yakola ensobi n'afuna olubuto. Imamu manyi omwana okufunira olubuto kusinya eyokuna mutamu esembayo. Musende gwawe gwonnangu pokeddeyo. Anti kati kiba kitegeeza omwana waffe akoze ensobi naffe n'atukozesa. Ensobi esooka omwana afunye olubuto. Ekyo eyemu. Eyokubiri naffe tukoze ensobi tumugobye. Yakubiri. Ekyokusatu agenda kuddukira bannyini lubuto bafune akazigo. Bagenze mu butambuzi ezo ssatu. Bajja kudda batuleetedde ennyama n'omuceere ne sukaali. Tuligenze mu haramu. Tutandise kulya haramu. So nga twalina okusigaza okusigaza ensobi emu. Eyoli. Tumukambuwalire. Naye ng'ali waka. Mukayuukire abeera. Ensobi ewedde khalasi ezzezze kimala. Ebiseera ebisinga ensobi bwe jambula mu bwomwana damu bwatagyegendereza ezaali endala ekozesa ensobi endala kamaala. Saba Allah atulungamye n'ezzadde lyaffe ya Rabbi. Amin. Ona yeebazizza nnyo empeereza ya kitongole Thuraiya ko ne imamu okutwaliza awamu. Amin. Mukyala ganti mwebikkiriza ayagala kutandika kwebikkirira kwebikako niqab. Bagita sitira niqab. Byombi bituufu. Byombi bituufu. Naye agamba nti mukyala musomesa. Anaasomesa atya ku ssomero omwabula otya blackboard ne niqabu ye ne classroom taavumirize eddiini mukyala si mufumbo omwami anaamwogereza mutandikidde wa okwogereza gwatalaba ate oyo yalina okwambalira ddala niqab atali mufumbo ali mubasomesa ku masomero ga sekendu abalenzi abamu bakuze tura Allah ganti wa idha saaltumuhunna mataan fasaluhunna min wara'i hijab suratul ahzab wa masira bidinam ya ayati ategeza mu aya eyo
baba ina masala gebeta zemba bashala babere we jiji kubakatim katatoyo mchala imira bali ke kusimbagana bwenyi we kutunagana mbwenyi mchala imira kusinia 4 naye simba na bana balenza bakuze kati watusode kuteka we hijabu eri rutimbe katike kanako ku face atiko dala ati uyainotira kudala sivumirize mbera ati irani abavumirira bavee kutufunira abantu okay bavumirira bavee ko ekyokusatu nsonge eyo anafuna ati haji ate bikwataganira okufuna haji kirala ne niqabu kirala haja natwa mumukyala gwata banji bulijjo bafuna niqa bafuna ababatwala ngati nga balina niqabu atawe bagalira ddala abami ndoza la yabagaba owuwe ajja kuba wuwe ajja kujera ajja kujja nonyo yoye nyinyi ganti ayimi dem class na dalaba na ba second utajira kodola ni club amasa go ogais bagana bwenyi ku bwenyi abantu baba mu bintu bingi no kutunula no gazi yendoza fayatma allazi fi qalbihi marad abaina galadde mitima ne gatuka wetumukubiriza okubanga tajja ku niqab nam okay tuyanza nyo imam tuyanza sabala atunyweleze ku dini ebanga lyonna ono mami Asmat rabbi babye bitofu asaba kindly inform me the surah and ayah in the Quran which shows that the pictures are not allowed in our religion plus hadith mwobu julizi kubwa harambe bifana nyingo jamu Kur'ani ni hadithi walakade atayina Ibrahima rushdahu min kablu wa kunna bihi alimin naam ithqala li abihi wa kawmihi ma hathihi tamathilu lati antum laha akifun suratul anbiya alayhi musalam naam kasiri nyari jakuba nabi kuna kubake duwa alayhi musalam musuratu al anbiya alayhi musalam kunabiyullahi Ibrahima alayhi salam Allah tabarak wa taala ayogera ko kubifana nyi abantu ba nabi Ibrahim be bali besinza naam yeshume cyo kubiri babanga yagira nyo bujurizi mu Qur'an al-Karim ni nga yagira ba Qur'an ubusokera ddala tajja kuba musomi mulungi wali butali mu Qur'an nga Allah yebuwa nabi na kwisa sallallahu alaihi wasallam kati ngera ko inzo butabusanga yune mu hadith ate ba Ibn al-Qayyim al-Jawzi na Imam Shafi'i ni bagayira gayiro bujurizi ne buyimirirawo aye ndala ikulaga nti bifananye bibi ye surati no imam tobi muvunuli debili ajagenda anti yasibi bujulizi tumugambye mu Ibrahim agina suratu al-anbiya alayhi salam naam wa qalu la tadharunna alihatakum wa la tadharunna waddan wala suwa'an wala yaguth wa ya'uq wa nasra wa laqad adallu katiran suratu nuh ayu nabi ali bifananye bibumbe ngabantu babyesibako bali mebivako nabinatu gamba sallallahu alaihi wasallam ti inna ashadda an-nasa adhaba yawm al-qiyama al-musawwirin abantu allah bagino singo kondeza ku yawm al-qiyama banku babifana nyinkubiwa buja mumala ya dobulese yo binji nyo naye urubuza runo nsaba allah sonyo kutebereza emirundi mingi bano bampo bujulizi wabawo mbere tali nunji omuntu anonyo okuyiga emirundi mingi embuze tero kujanga ya kawowo kubaka tuluso banji tubuza mpo bujulizi mu Qur'an na nisaru na tujimalanga ko cyabulabe katusabala awechitiba atereze bubabulya obuli azima nyomo yogo kusaba bujulizi na nisaru na tujimalanga asaba bujulizi atekedo kwanga musomi kati ato ya yinzu butabu tusaba simu wangu butusaba yabana bwo naam Allah tusasire umwamchala na maweje Nasim na maweje kali Nasimu agantiyo manange miaka mukaga mukugabanga mtuza munyonyola ku dini yambuze kibuzo kino nechinda kira Allah yazawa era yani ekyo kumudamu kyambula imam namuganti kama ninda munja bikudamu mudde muki tusoka kumwebaza munyo gwakoze Allah gwatunyimiza ko mu suratul Luqman wa idh qala luqman li ibnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah inna ash-shirka la dhulmun 'azim luqman yabuliranga kana ke ngashali kato ndalla musonga za allah no maula maqida jalla la tushrik billah nakutandanga no mugattako allah kubanga kutira la ilaha illa allah katumana wo mutandikidawo muigiza la ilaha illa allah
oli Atufa mukyala wabbe kubuza nti Allah yavaawo era yani ntandikwa simbi. Ajja muddamu ne aya eziri mu suratu Hadid ng'etandika. Naam. Huwa al-awwal wal-akhir wal-zahir wal-baqinu. Allah yaliwo. Era ajja sigalawo. Zilaisa kamithlihi shay'un. Tetugamba nti huwa al-awwal yasookawo. Bwoga nti yasookawo kibategeeza ne gye yava. Huwa al-awwal yaliwo. Wal-akhir. Alibaawo. Wakusigalawo. Yavawa talina gye yava yaliwo. Jalla jalaluhu. Huwa al-awwal wal-akhir wal-zahir wal-batin yaliwo era ajja kusigalawo. Anoonya okutegeera Allah tabaraka wa ta'ala twetaaga okuraakaba okunoonya ebikwata ku la ilaha illallah. Buli lw'ojja obiwa obudde ekituufu answers nnyingi z'ofuna ku bibuuzo ebiyinza okufaanana bwe bityo. Yavaawa talina gye yava. Talina Allah. Kubanga kiba kitegeeza bwe yajja n'atandika okubangawo kingdom. Talina gye yava. Ye talina gye yava. Talina ntandikwa Allah. Nga bw'atalina nkomerero. Naam. Nakano ajitte dinze mbuza nti bwe mba n'akamala okunaaba essaawa y'eswala n'etuuka enzira nzira n'enfuna wuzu mu nsonyi ndi musiraamu mupya. Okunaaba kirala n'okufuna wuzu kirala. Okunaaba kirala bw'oba wanaabye n'otafuna wuzu oba tolina wuzu wadde otukula nnyo oba tuba mutukuvu. Neekuuse nze nna buli kanyomero. Oba tolina wuzu. Okunaaba kirala n'okufuna wuzu kirala byawule biri bibiri. Okay. Ate osobola okuba ng'oddugala we n'ojjudde ebifuta. Nga tolina wuzu. Ebintu byasyaliyo oyinza obisobola mwana. Byetaaga kusoma. Ajja ng'ajjudde ebifutafuta yenna ne bagamba nti alina wuzu. Muyonjo muzibu. Asaale. Oli ng'ali mu suuti yakola bweki. Asenyeza yenna buli kimu akyo. Yagamba nti awe si mutukuvu kusaala. Adde afune wuzu. Wuzu kirala n'okunaaba kirala. Okay. Ddayo ofune wuzu. Tweyanza nnyo imaamu. Barakallahu fiika. Nsaba Allah ayongere otubangula mu ddiini. Allah atuwe n'okugitambulirako ya Rabbi. Ona ganti ndi bunaira mchala yino mchala ndoza gwayogereza mu mbera ya mikutu jinejafe aganti nsobola kumweleza mahari ya dokuwa te kunaba kubasi manyi binabawo ncha ganyizo kupanga lirowe gali ncha ne ganta wanyamu ngamuwe go gali tusanga okusasula okusasula mahari mu advance te china buzibu. Okay. Obali walo boli wano. Mm. Kasaga banga gamaze okubanga tugakkanyako. Ogasasula mu advance te china buzibu. Mundachi miezi 3 nagamuwa. Miezi 3 mukaga bitabitambudde bulungi. Aganzirize. Ne musazamu. Gabaga no kudda. Okujja ke bilabo, bilabo byebitadda. Ebilabo ebyo omukyala obogereza bibitadda. Niwe kibanga ade mahare ngago gendo sasula kuna ku lokuwa gogabaga ino kudda. Okay. Niwe sula no gamusonyiwa. Kuba abadde mukwanogo. Sabala atwe mitime emigagga ya. Amen. Nziramu. Bikaba nga bibadde birabo bino abakyala abaami babawe birabo nga babogereza namwaye 10 namugulira akasimu ebyo tebina tebidda. Okay. Naye amahari nti ogenda kusasula miliyoni 2 ge mahari naye waliwo ati betwekanze mune tusazaamu program agwabaga kumawo. Okay. Obwo okujja ku muli agasonyiye busonyi emali bayamu akarabu litakwa. Naam. Imam ebirabo bino bikome byabwateka no mukasira kokwogereza n'abantu bamara kufumbiriganwa kuba abami bangi ebirabo twabisazaamu dda byakomadda. Bisigala bikyagenda mu maaso wakati waffe nga abafumbo. Ebirabo omwami byawo omukyala nga amwogereza. Esooka biva saidi zombi n'omukyala asobola okuwa omwami wa amwogereza. N'omukyala ampe. Naye asobola okuwa. Ebirabo era bikkirizibwa era birungi nnyo bikubirizibwa. Sooka otubuulire. Zikkirizibwa bibanja bwabate yabimpa kuba bulijjo mumanyi nti nze nte. Atumubanja. Kubanga te yomukyala byakiyagalire. Byakiyagalire ku mukyala. Niyo omwami kiba kijja kulabika bubi omwana ffe omwogereza tumuwanga yiwadde emitwalo etaano. Bw'oba asobodde okukodowala mu kaseera akafaanagana olwo olisumulukukako ddi. Nga gye mulaga ati waliyo ebigezo bingi. Bana ekituufu. Kakati. Nnamima. Bwe tumala okuyingira obufumbo ate ebirabo birina kuba byamaanyi nnyo. Ebirabo birina okubanga byamaanyi nnyo nga tumaze okuyingira obufumbo. Olw'ensonga nti ate bwe tumala okuyingira obufumbo kibuyaga bamungi. Webikolera amakulu amangi okukendeeza ku kibuyaga atuwuuba ewaka. Kibuyaga oyo ab'omungi ennyo nga bwe mumanyi abafumbo. Ene ekituufu kibuyaga oyo mulaba imaamu. Ne bw'aba tannabaawo ebirabo bino ne bijja bibaawo nga bukyali. Biina kye biritegeeza mu kibuyaga oli nga zze nti omukyala ono emabega naye n'abyajjukira bingi nga naye afaananasa nindi mujjawa. Kangira ntuule. Kantuule. Gomiseri, hijabu,
Omwana wange gwensanga nzadde amuweredde. Ebirabo bibeerewo. Allah yarabbi atusaasire. Allah atugaggawaze n'emitima gigaggawaze kuba abamusedde tuziyina. Ebirabo sigaggawala. Mutima. Kubanga singa bagagge basinga ogaba ebirabo. Era be basinga ndo. Baluwa. Genda abakyala bali eka ng'olaba omwami mugagga muvungu nga wakabaka bamaziga. Kituufu. Banja abagagga agula ekikutiya kyakawumu n'akiteekaawo n'ekyebijanjaalo nabuuza nti ate mu mmanja akinaamanda weegali. Bili zizonaku muzitinajja nazisasula. Mazzi, masanyalaze, bintu biki naye ng'ewaka tebannakaakulya. Allah. Naam. Allah akbar. Saba Allah atusaasire, Allah yanjuluza ebifuba byaffe ya Rabbi. Amin. Omukyala Nasiwa Swafia, mwebale kutusomesa. Mbadde mbuuza salatu layiri etandika ddi erekomaddi? Salatu layiri etandika nga tumaze okusala isha n'ekoma nga bazinye olwazina lwa salatu subuhi. Era yeswala ekyasinze okuba n'ebiseera ebiwanvu. Naam. Era wadde ate nga ekyasinze okukayalirirwa mu nswala zonna eza faradha n'eza sunna naye nga bw'omalira isha olugiba luguddwawo. Oyinza okwokereyemu okusala isha, oyinza okuduva safaari naki. Naye olumala isha bw'oti salatu layiri ng'eggulwawo, bwe baazina subuhi ng'eggalwawo. Naam. Okay. Abatuwuliza era batulaba, osaana okimanye nti mu swala zonna ezatulalikwako, bw'oggyako eswala ttaano, amiiri, eswala ekulira eswala za sunna zonna, salatu layiri. Allah. Swala ya kiro. Tuli banafu mu swala eza sunna basinga obungi ebitwogerekeka. Ekituufu kiri nti si kyangu kusala swala eno eya farudha mu mbeera ejjudde. Olw'ebingi ebibuzeemu, weesigemu omutima ogusaalako ekiro, ogusaala salatu layiri. Nabi sallallahu yagamba Abdullah ibn Amr ibn al-As, ya Abdullah, la takunu ka fulani. Leka kubanga gundi. Kana yusalli salatu layiri thumma tarakaha. Yasala kusala ekiro yamala n'agyesonyiwa. N'agivaako. Togeza n'obeera nga ye. Ekyo nno bwe nkyogedde, waliwo abayingidde awo batuufu obungi. Abagisaalako. Ne bagivaako. Ne tugivaako. Salla tusaasire. Amin Allahumma. Nze Lubega Bashir Kamoga. Sinzidde ku Masjidi Swidiki e Mengo. Kikirizibwa omuzadde okuzaalukuka omwana we? Tetuzaalukuka. Tetuzaalukuka. Mu mateeka g'Obusiraamu. Mu Baganda bo bakisobola naye ffe tusobola. Okay. Wabula tusobola omugoba ewaka. Nozira emmaali ye. Olw'ensonga ezimu kuze watuwadde. Okuluta dda. Tetulina nsonga ndala nyumamu? Aa. Ebirala musabire, sembeza. Sheikh Aidh al-Qarn yatunyumiza kiswa y'omuvubuka yanywa enjaga mu Bawarabu eyo. Enjaga muvundu oyo. Yanywa enjaga. Na. N'akuba kitaawe n'akuba nnyina. Nga yakulira banywi b'enjaga ku kitundu. N'ava awo n'agenda mu America n'aginywera eyo nabo n'abakulira. Abaginywa b'eyo? Naye kitaawe ne nnyina baasigala bamusabira mu salatu layiri muduwa ne basaba Allah omwana waffe mukomyewo naye lumu baabali awo ekiro nga baamuvanako emyaka nga gyakonkona n'atula salaamu bagamba nti nga mpulira ng'eddoboozi si kiti oyo wangisebo nti nze gundi mugulewo okugulawo ng'akomyewo ebiviiri yabisazeeko agakoma agaggyeeko ng'ayambadde bulungi ng'abantu b'obuvunaanyizibwa n'afukamira ku mulyango yeetondere bakadde be ng'amaziga gamuyitamu ng'asaba kitaawe amusonyiwe n'atawe namugamba kaakati no nze ndi musajja munno wankuba naye kaakati maama wo mukuba otya omukazi nze nakusonyiwa naye maama wo wuuyo ne baasula nga bakaaba bonsatule mwana n'abazadde bombi kati bamugamba nti ruumu yo yiiyo nayingira mu ruumu ye mwe yali asula nayuzayo ebifaananyi bye yali yatimbayo ebibyebiri ebyenjaga nga yeekuba ebifaananyi aye yeekuba ebitatu biki bwe yateekawo omusaala okusala ku layiri bwe yagenda ku sujuudu teyadda allahumma laka alhamdu kulli kati kitaawe ajja omuzi okusaba agende ku subuhi ku muzikiti ng'omwana ali ku sujuudu yakaze kale ekyewuunyisa bajja okuziika omwana ono baali bazze kuziika muyaga saabayaga kumbe bazika munnaddiini era tata w'omwana yabagamba nti abazze wano okunziikirako omwana wange nga muze kunnakuwalirako mugende abazze okusanyuka mwebe njagala yamugamba nti otegeeza ki omwana w'omuvubuka omusajja omukulu ati akufuddeko nti ndi musanyufu nnyo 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 kwe kubabbirako ku kyama nti twasi musanyufu nti mwe muze kuziika Ssaabayaga ate ffe si gwe tuziika
tuyina ekifaananyi kye twafunye kyasembyeyo ku mwana waffe era tuli basanyufu nnyo, tuli basiimuku. Naye weewunye ku dduwa ze twali tumuterangayo kuyasiriza emyaka gyonna yatubulako, emasimu agajjeeko afunye amalala tukyamuwuliza oba gyali oba yafa, naye Allah atulazeeko nti bulijjo gyali n'amutukomezaawo n'amutulagako nga yadde amukyusizza era yafiidde ku sujuudi. Kati kyentegeeza mu ebyo nti omwana addayonoonese akoze ebitajja togoba tozaalukuka. Nze nno mbyenjiza imamu, omwana tannayonooneka ayonoonese, omwana yeetaaga kusabira. Ekisooka leero bw'aba mulungi tomanyi by'anaaba nkya. Rabbi gfirli wali walidayya. Ibrahimu alayhi salaam yasabira ku naffe n'atuzingiramu, ezadde lye lyonna yakozesa ekigambo dhurriya, buli yenna aliva mu ye. Abaana tubasabire nnyo, tusaba lwa ekitiibwa tusonyi wala atulungamye. Nabi Ibrahim yasabanga nnyo, rabbi jaalni muqima ssalaa, yasabanga nnyo edduwa. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمينا وجنوبني وبنيا أن نعبد الأصنام. يا سبح الله تسام بنا بنا بنكسين زي بفانا. أنا نعتها سبا ربي إني نظرت لك ما في بطني محررة. فتقبل مني. إذا نيز. إيه حنا. الله. حنا. وموسى تعالى عمران. إيه حنا سبيرا مولوي. إيه مريم. Mama wa Nabi Isa alayhi salam. Alhamdulillah. Hey, naam. Omukyala mona ejaman, Amina mona ejaman yabuza nti swalatu dhuha bwe majagade kusala kira ka bili obanya esalu etya era yinira ka mekaze zekomako. Swalatu dhuha yimu kusala ezino obuddo obuwanvu bal yeddirira layili. Etandikira kula ka bili omunafu wa simba yo wansi za sala. Feba namba lujega bili. Bili. Paka kumunana, wamanya kumakumunana. Nizi bala kabili bili. Ngabu utola sana. Ngabu tetuina yunya. Tetuina yunya lumu. Bili bili. Bili bili ngabu utola salamu. Bili ngabu utola salamu. Ate si ya ruatu. Wali izo ruatu neza akama. Etandika budeche kuma budeche. Etandika enjuba ya kavaye. Ye mdachika bili wano mu Uganda. Ewe mchitundu. Nese yeguka mpaka kugenda kuingira msa. Enjuba yesimbi mungulu fi kabili sama. Ezi sawa, ezi nga mukaga nida chika ngezi guamu. Okay. Imamu, unze guwa, unza umunafumu yu, chichicho unzo kujio gira kuku nsikiriza? Nabi chia jio gira kuku sallallahu sallamu, echitu sikizo kusala layiri. Duha. Salati duha. Naam. Sadaka ya biyungo vyo, kusadaka ya biyungo vyo, vile bidamu. Okay. Bantu baka biyungo miyake jitu masa. Maguma mbaga miyansa? Iii. Omugongo na okuyimuka kutaka amala kusimba nkondo okeke jana abanga walubuto asimbe nkondo nga nya ayimuka kuva kutaka ebiyungo sala rabbi yatasasi sadaka ebiyungo byo Allahumma amin ajisadde abaye bazalla ebiyungo byo nabi yamu ababisadde akidde olusaddako lulago kusima kwe ku biyungo byo nalla byakyamuwadde wakati mu kubanga banji be yali abiwadde nabi bajjako banji batabiwera ddala okubiku jaka atimi ya luawo. Nsaba la tuanguize. Bulichitegeze dini. Onabuza nti nsaba kunta angaza mkubisera betu ino kusabila mwedua. Abamba tuganti okusabu Allah uruvanymalwe suwale ya faru dhati chikiriz wakwanika mikono. Atabala baka nti chirunji nyo kusabanga wakamaru kusala. Nkoli nti ya imamu. Yivuze bili bibidi. Okwanika mikono kusale wende kwanike mikono. Chidada. Nibisire bilunji vyo kusabila mna cho chidada. Kati kisooka eswale za faraba bwe ziggwa yatuyigiriza bitwogererawo atukalizaawo salaamu alaikum warahmatullah, salaamu alaikum warahmatullah, astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, allahumma anta assalam wa minka assalam, tabarakta ya dhal jalali wal ikram, allahumma la mani'a lima a'tayta wala mu'tiya lima mana'ata. Ezeddwe ziryawo tekamu ikhlas nas falaki ayatul kursi kashi yabanji babatu ganti buluosa bedduwanga waktula salamu isale ya faraba obanga ategeza nti yateekawo bino yaita obata mantaina chamanyi atikali zimbo zitta nebo mara ya atikali zo wanike mikono jo osabe wabula che bategeza nti kirungi nyo kuwanike mikono no osaba isale ya kagwa ezizo so sizitiza kulali kwako ezange za sunna zidduha zilaili zi kabla kubazi zote zili nadhikari package elite limu. Na hii swali tane za faraba. Burutula salamu nwanike mikono khilafu ashariya. Chibacha avu kanyi. Nisawa ima mwanu untaguru lilewa.
wano oluvannyuma lw'eswala eno ey'obwetteeka mu swala zino ettaano nabbi yatuwa sallallahu alayhi wasallam bye tuteekwa okusomerawo bye tutateekwa kwawukanako ng'era bw'onyinza okugamba nti ng'otandika okulya yakuwa by'oteekwa okusoma tosomerawo birala nakiwulyako bani yakitusomesa ya rabbi obeera wali ggwe nti bw'ogamba nti bisimillahi rahmani rrahim ng'otandika okulya oba okoze ensobi ya bisimillah neki yali akimanyi era nakyo rahmani rrahim yali akimanyi teyakituteerawo kakati ekyokubiri ebiseera byetusabiramu edduwa ebiseera byetusabiramu edduwa sallah tabaraka tala bitwe tubikwase ebingiko nga kunaku lwejjuma baada asuli waliwo akaseera omwana okuleba edduwa ng'ekireeyo mutumbi nga nabbi watugamba sallallahu alayhi wasallam Allah kakugula erisooka nga buuza nti ani asaba muwe waliwo ebiseera n'ebifo waliwo ebiseera n'ebifo n'ebigambo oluusi kati nga omuntu ali mu lusenyi arafa ekyo kifo kyabbeeyi nnyo okukisabiramu ali ku kaaba ekyo kifo ali mu lusenyi kifo kyabbeeyi okukisabiramu kanobawo ebiseera era n'ebimu ku biseera ebirungi ebaada sala imamu fe abatalinafuna omukisa gugendayoeyo tetulinayo bifo eno waffe tetulinayo bifo kuba byonna byomenye biri eri ate emirundi n'emirundi kubanga kwekyo akinako obusobozi eno ewaffe ebifo byetulinayo emizikiti era emizikiti gisigala nga gyankizo mu mbeera gyazo kubanga bifo tugira ffe tukozesa emizikiti gyaffe ahabul biladi ilallah masajiduha ebifo allah byasinga okwagala mu nsi muno gyemizikiti byebifo byetulinawo kati wano waffe byebinehi tabaraka wataala nsaba allah atulungamye allah atunywereze ku kyonna ekitegeza eddini omwami Musa Mawanda erinnya liri Musa yuziteekwa kuba bbiri kyekituufu Musa byalinga bituuke edda ewaffe oba newamu byaliyo kati ziberenga yu bbiri liri Musa so si Musa aga nti assalamu alaikum what about the 12 rakas I saw wano hadith ezo ndala nazo okay ezo nazo ndala ebazita sunanu rawatib sunanu rawatib esole za sunna nyingi waliwo sunanu rawatibu eziba 12 nazo ndala ne buha nayo eri mu kiti kyayo ne layiri nayo eri mu kiti kyayo zo nezo sunna nga bugana nina ka adiweya kange nina ate nawo ka kantini eka boda boda kalita ne ka takisi zonna income neza awukanye noyingiza wano ne wali ne wati okay tuyanza nnyo imam barakallahu fika mukyala nashimba sharuwa imamu watugamba nti kiri haramu okukwata ku bisige n'ebyange bwe babisaakaatira nnyo imamu erambireke okusala ebisige omubaka sallallahu alayhi wasallam atugamba la'anallahu annamisa walmutanamisa walhaliqa nabbi allah yakulimira omukyala yakulimira omuntu amwa ebisige abimuwa ne guba bimuwa bombiri bakolimire imamu ekigambo kolima mu enewo mu ddiini kyeki kibi nnyo attarudu min arrahma waffe kati ene waffe mu luganda kale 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 oli nedda ngukolimidde nedda alla ana attarudu min arrahma allahugubibwa mu kusaasira kwa allah gwe allah mba naasasira okuwanduukululamu nga ibilisi yagiwanduukulula nebwekola etya tina mukisa era laana kibi bwolabanga ekintu kyonna nga kiriko laana kyewale kibi nnyo wabula bwe kisangibwa nga ate bususa obungi buyika ne mu maaso ekyo kiri abunomo ekyo kiri abunomo enviiri eziri ku mibiri gyaffe allah azitekulamu emiteeka egi esatu omubiri okuva ku mutwe paka ku bigere enviiri ezirikobisatu ma umira bi izaratihi olwozi yatulagira okujjako obutalikaako nga bw'otazijja kuba mukyafu era ofuna n'omusango ezo zimanyikiddwa n'ebifo byazo ma nuhiya ani izaratihi ebyagaanezagwanaokukwatwako muze omulimu obwo obuntu obubeera mu bisige wano obukowekowe bw'omumaaso n'ekirevu ky'omwami ezookusatu masakata olwozi atayogerako nga eziri ku mikono eziri mu kifuba nadda ku baami eziri ku magulu wabula sheikh fauzan sheikh uthaymin yagamba nti omwami olwabira n'enviri nyingi kuno ku mikono n'ebigere dalla ala quwatihi kabakoni akalaga nti omubiri gwe gw'amaanyi wabula omukyala wabanga atalabiseeko obusige buno nga bungi bugalana kubikka maaso
hakizo bujja ko kubanga yetaga beauty. Okay. Yetaga beauty. Noli anye nsonga. Era singira omukyala abala bisenja. Naye fa babyozawo byoza byonno. Ah. Nosiga wate kikalamu. Eyo ayina kendeza kera ne bukendeza. Kubanga atira bwa shaving atibu kumaumanga. Mm. Wato gambo ko kirevu omukyala. Era naye bayino kijja ko. Omanyi to kukijja kato bo kiyise buyisi. Aye kimwe kiri naye yaino kijja ko kubanga yetaga beauty. Mubiute mubikolo omukyalo kwa mulungi temuli mukwa na kirevu bwanaki jjako imamu emirundi tavuga nyima weje kukiddako eh nanti yakirizibwe kijjako. Okay, alhamdulillah tuyanza nyo imam barakallahu fika amin ya rab. Nze mbuza nti mfune empera omukyala Sumaiya kulabako mfune empera zezimu kukulabirira bamulekwa bamuganda wange ngoli alabirira gwatamanyi. Enida tezifana gana. Ani asinga imam. Anchi onalabili ya ba family. Mm. Aba kweza ibada bili. Swada katu nuwasila. Atonu ya asinga. Awa family. Hey. Aba, anchi aba kweza swada katu nuwasila. Hmm. Akweza ibada yoku sadaka. Ni yuku yungo Luganda. Au itaamun fi yaumin. Vi masraba. Hey. Yatiman. Dha makraba. Okuli samule kwa. Nam. Nga wafuna mufune. Na umulabili ya na umusumesa kiyumu empelezi tagambika. Hmm. Ni yato okuli samule kwa. Nga wafamili. Mugo ina ibada bili. Oli aliku ibada emu yakolega mulekwa. Eh kusadaka. Naam. Atuna aliku ibada bili sadaqatun wasila. Nyoku yungo Luganda. Tetemeza kuinkana. Okay. Mm. Niti tugaye nti atika tinonya ba family boka. Mm. Bali basulewo. Okay. Naam. Tayanza nyo imam. Hey. Omchana namtebirashid. Kale. Zembuza nti besifumbiru obulambu ange bonno busigadde enfuno omusango. Ndi mchale yakasiramuka. Emyaka jiringa 5 na siramukanza de obwana bwange ndi single mother obasingo obusiramu abamaze mu myaka 3 kiramulwa kityo mu kyalo kujuze niya nga yitajja kufumbirwa tanyina buzibwa kisangamu nedda tanyina kujuza niye yo ayino kuba munesubi sikulanga afuka ruhbaniya Allah aganti wa ruhbaniya tani bitadauha ma katabna alaihim illa ibtigha ridwanillah fama ra'awha haqqa riayatiha نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن التبتل نهيا شديدا نبي عزيز صلى الله عليه وسلم أغانو قواسا وكفون بيروا ولوزيز وطاقان بيكا وكفون بيروا شاقانا تشيروا وكوليك وكفون بيروا وكواسا مبديني وننجي بيجا كون نمسا اللجري بيجا كون نمسا كسما قرآن كفانغا جي عجسومي نيو أتي عليا واسا صلى الله عليه وسلم asali la yiri naji kubawa na asali kiro kirambe na azimbe bigere yaina bachala wabulo okubanti tofunye gufumbi wago wasa kirala ambuze bubuze ambuze ekyo kirala munonyeza niyo ganti zina wange niya sibiri iyo oyala kubanga abenzikiriza ziri barobani bali ko kuwasa olweddiini ate Allah tabiyo wandikanga ko okujja kubagira babikole mbo Allah basime nnyo tajja kuwasa Allah mwagale nnyo ni tabiyo gamba ngako atefa mara au ha haqqa riayatiha ni bali mokutukiriza bali mokutukiriza babye sibako tajja kuwasa tajja kufumbirwa ngabagira Allah basime tabibagamba ngako ni bali mokutukiriza ekivamu ngera babisobya kyentegede imamu ntiteli atumanye kwenkana Allah atumanye binogoro alero sulukula wangata sura kugwa mu nsobi mu myaka eji kukakana ngabya kutagadde ko okwe wazeyo Allah tuletania tuletania sigara ne subi Allah inzo kuleta omami. Oba ulizo kubanga ayera kido baba anabe bachi Allah byonna yabitulabira ajja kuleta embere endala sha kumakiririza mu ya amin arabi mchala hamida nantayi waliwo waini abasilamu gwe bakirizibwa okunywa mbu ali alcohol free suri yako waliwo waini ali alcohol free ekyo kimwe ky'okubiri ne wabajali eri nabi ngatuga nti man tashabaha biqaumin fahuwa minhum lwaki tutunya manyaga gasembere debye lwaki kachiba time jetu kwatuga nti waliwo pork ninga baji tuma butumi pork ngatsi siyo a tetusemberera olaba yatuga nokusala ngatuzibiriza sallallahu kubanga olaba tukizwa kusala boti eh antu huina bwifananyiriza abasinza bwebatu ebyaba libyo nne ayinga abyesa batubyagaza sallallahu kuntum khaira umma ukhrijat linnas. Ekibiina ekyamu kisinga ebbeeyi ate lwaki tukoppakoppa biri wadde gyali naye erinnya eryo tubyesambe olaba nga tonnakulalika kwaziina nga tekunnakujja waliwo yali alese idea okuba engoma mu masigidi
enene okulangirira ekyalo nti eswala etuuse ago ebyo abayuda yasinza kubeefaananyiriza n'agigoba naleeta abo bakube ekidde ago ebyo abanaswala asinza beefaananyiriza n'abigoba tayagala kufaanana kibiina kyonna kale tudire amanya g'amazambi tugasembeze eno lwaki bamutuma wayini wabajali okusinda ku hadiipa eyo tumwesambe naffe ndooza batannabimanya oba ogenda tukaluubiriza gundi yatandika n'okunywa omwenge katiokusanga ecupa gyokute kuliko wayini bagamba nti onywa omwenge nti yatandika kunyonyola nti ate alikoho free aanedd alhamdulillah omwami Dawuda Juma ndooza za kiyudaaya kwagala kubuzaabuza abantu ba ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam omukyala akkirizibwa okuziyiza muwala we okufumbira omwami kuba omwami oli gwagenda okufumbirwa ayina onamuwasanga namba bbiri ekyo si kikulu ekyo sikikkirizibwa kubanga ate obusiraamu bwakkiriza okubeera namba bbiri n'essatu n'ennya abawala kuwakanya allah tabaraka wataala muwala we alikuba agenda kubeera namba bbiri amuzi aki eyo si nsonga mu nsonga eziganyisa muwala waffe okufumbirwa oyo omusajja oyo eyo teriimu ate eyo eyo nanungi nannyo eyo okubeera namba bbiri kirungi kandoza kituwa obukakafu nti omwami ono wabuvunaanyizibwa bwaba ayina omukyala okusinga gundi atayina agenda okubitandika obutandisa ekyokubiri mu bye tuteekwa okumanya nti ndoza emirembe allah teyagiteeka mu mukyala asooka yekka allah asobola okutebenkeza obufumbo ng'omukyala awasiddwa waaku n'osanga Hussein awasizza owe gwasookeddeko ng'embiri geziri eyo n'eŋŋoomi noli eyabikkiriza yali abimanya ebyo byonna ala yalamu man khalaq nombaka sallam yaleetanga abakyala abalala nga ate bato nnyo nnyo nga namba satu namba nnya namba ttaano namba mukaaga alhamdulillah saba allah ekitiibwa atusonyi walla atulungamye allah ezadde lyaffe aliwo obulamu obulungi ensonga nnafu nnyo nnyo era kyabulabe okubanga abaagala kutandika kuwakanya amateeka ga allah mu quran alkarim n'ebiddako tabimanyi bano abantu boziyiza leero okufumbiriganwa enkya bagenda kweyendako nga gwafuuka ensonga wala tukrihu fatayatikum ala albirra in aradna tahassuna litabtagu arada alhayati dunya omukyala asumat aba mukyala omukyala yayina okutoola shahada naye sheikh nakerewa yasanga omukyala afudde kati omukyala yafira ku ddiini ki allahu akbar walilahi alhamd ekisookera ddala mu mbeera ezifanagana bwe zityoba nabalwaki kyoki bamutooza abaaliwo bano abaaliwo babavunaanyizibwa sheikh omu yatugamba nti oli bwamuleetera omusiraamu omupya mutoze shahada asoka kutuuza naaleese lwaki ati lwaki wamutoozeza eri gyoli ekigeza nayo tena kyomanyi kanawe katusoke tukutuuza shahada oyingire olulagwonooleeta ng'omumaze dda abantu bangi tasobola kutooza musiraamu mupya shahada bangi nnyo nnyo nga takisobola naye omubuuze kati bulijjo okola kimu busiraamu ekyo kimu ekyokubiri oli omugenzi yali amaze otula shahada yadde yali tannayatula yali amaze osiramuka innama al amaalu binniyaati kati ekisanduke mwe yaziikibwa ennyimba zonna ezayimbibwa ebyo si bikulu ebyo byakolebwa bano abalamu abasigadde ku duniya nakifunako nina mukwano gwe bamuyita Muhammad Ibrahim al Hudhayfi abeera buwarabu omanyi bwe tebafuna mukisa kutoza muntu shahada maskini yanga obubanga ofunye omusiraamu omupya nyamba nange mutoze ku shahada nfuna akakisa katonzo funa omuvubuka akola mu saaluuni ng'ayola kutusiramuka nemunoonya ku simu nambula nemunoonya ku simu kati nemuga omuvubuka tujja kutuula enkya shahada aba ava ku saaluuni asala ku lw'entebe muuka nemutumira n'afa ninda okukumawo enkeera nti oyo yafudde n'okuzika kuwedde oyafudde n'okuzika kwawedde nemukubeere mugamba nti wayo omuntu gwe tali tulina okutoola shahada yafudde yaŋŋana toddangawo mulundi mulala bunoonya nambulwa gwe mutoozi ebikomaawo kati aba yayingidde obusiraamu naye kyabulabe mukeereya naye ani yagamba abantu nti omuntu asiramuka mumuleete ku juma ku muzikiti bamulage abantu ekyo kikola ku batutumu kikola ku bantu abeetutumu nga singa atandika okuyingira obusiraamu naaba nga talangiridde mulujjudde kijja kutawaanya abaatigundi ate manyi kima kiku muzikiti abeetutumu bwe bakola ebyo naye atali watutumu
Achusa buchusa na deni. Okay. Tuwe yanziza nyo imami. Amin. Unawabuza nti, luacha la wabayo gira taa yu gira mbonji. Uwi, tuwa tuonda, tuwa... Hey. Ati nga aliyomu. Hey, wa maa khalakna samawati wal arda illa bilhaq. Chitiwa. Kwewa chitiwa. Okay. E, na hibi tuwa tujivuna tugamba. Ila tukwe santi. E, walakadi khalakna linsana na tuondo mwana adamu. Sio si tuwa tuonda. Mm. Wadu wadu achikozisa zafi, tuwa tuwa nuganti na tuonda. Mm. Hey. Ni achikozisa kwewa chitiwa. Mm. Ni wani wafi mbuganda buku, kuna wafu zaaniti fi. Chitufu. Ngo lichi. Uyomu. Yeah. Okay. Ihtiramu, chitiwa. Alhamdulillah. Sheikh mbuza ntipuwe mba na kavamu chikula cha fengaba fumbu. Na abyo janaba nempulira. Nempu muramu. Ngendo kuzuku kakumacha. Kutahajud. Ngandama mvudemu amazi. Nzira moku na abyo janaba. Wekaba nga ga... ga walu woku wanga yanabi yenga tanakala. Mm. Chovala atashiku bilizibwa. Kunabanga wakavamu chisawi. Soko ulindeko system yamalu kulinga yonna. Ni walu wabava mchisawi watu na ingile china vido. Echo chume choku vili. Walu wabava chisawi watu kaku ulingemu. Mm. Amalu kutukene nukaye na. Aliukagena na venge. Okay. Echo chume choku vili. Bwachizu langa mazago gazenga ga. Gazemu ne gajira dolanga gariyo agajia. Kwa gariga fujo. Nombili gwenye nya. Abadamu. Okay. Abadamu kunaba. Niwe gawa angadiga chajabuzi mkubo. Uzu ya damu, ya damu uzu yoka. Okay. Ya damu uzu yoka. Abuza nti imamu tuko zetu nkolento kumorulimi wange kubamu sura tukafa ganti ululimi batu ganti buruta kula ibada lukula zambi. Nkolento kumorulimi wange. Eee, ma ya alfidhu mkawulini ila ladai girakibu na atidi. Eee, kakati, vigao vya ula mumi teke isatu. Yesamu. Vigao vya ula mumi teko. Yesatu. Walwe vigao vya tuogela ngofuna mpela. Nwabi utogela ngofuna mazambi. Nwabi vigawabi ogela angatuna chofuna. Simperasi mazambi. Eee. Katika buganti, diyo njala kutia kumuchele. Mperasi zofuna kwecha. Haati, wadi. Nauditi. Katika buganti, njala gula kanzu yangi. Tishifa na kata ngabu ogamba, subhanallah, alhamdulillah, Allah wa akbar. Katika malaika valiba yugela ko, ma yalfidhu min qawlin. Illa ladaihi rakibu na atid. Tuna chofuna ya mukamwa. Okuja kuchili kuba supervisor. Habatu mwili ya wechigua, ni wachitake. Mwumitake esa tu. Okwe wala, nsongezo Ibn Rajab al-Hambali, mjihami ululumi wal-hikami, yazide tabulunji, nga shiraya hadithi ya gama ati, man kana yu'minu billahi wal yawmi al-akhiri, faliyakul khairan, awi yasmut. Mjala dugu soka, yale tabulunji nsongezo, nimite kujebi gambo. Kati, okwe wala ulimi, okubanga teruselera, we wali nyonja la kulia mchere. Njala kulia mchere, chotegiza chima. Anchi pacha fudhulu lkalamu. Tuina fudhulu lkalamu, ebigambo, katufuna mpela, tufuna mazambi. Arie kumye nye. Ebibi wali, uvili kubine ebibi mpela. Okay. Katipa chitegiza gulio mteko, guli wala. Bobanga nebuno, butali mpela ugwe sambi, ate guli wala. Guba wala. Nebulu we tabe nyomu fudhulu lkalamu. Eh? Oboja kuselida, ogukeli. Okay. Hey. Alhamdulillah. Hey. Tuyanza nyo imamu. Amin ya Rabbi. Tata wangi yafaka tiomaka gumu guweze. Birungi chibio nsoboro kukola. Tata wangi nasigaranga afune mpera ewa Allah. Waliyo ibada shariazi ya kiliza. Ngabozi kwa lida mtu wa yafana azifunamu mpera. Ngabozi za kilizi buwa. Mm. Katitu nza ganti kansalira kabili. Zino nsalira tata wangi. Aha. Ne muzimu kumilimu jiwa kizi wakola. Mtu wanga afunamu. Hijja, umra, kusadaka, kuwa kumasiki ni mwala bilida. Hei, kili ziba. Okay. Hei, kuganti kanzibe masijidi. Kati masijidi na jana mkumbi jibazimbe mpia. Sheikh Mazin, Allah amsasile. Amin. Azimbe la chitawe ya faa. Masikini. Mzei tuwe jiri. Allah. Rahmatullahi alayhi mjamiya. Amin. Hei, unabi kili ziba. Okuiso bulunja, habari mikuano jee, batu wa yaka sukari, bala ambula. Obama mikwano je yali gisuma nzikiriza andala era kyo kisigalawo. Okay. Okubanga bayisa bulungi. Okay. Eh, alhamdulillah. Amin ya Rabbi. King Faizo kitufu omwana okugoberera dini ya mama we. Omwana tali omwana agoberera dini Allah jaganti inna dina inda Allahi al-Islam. Okay. E dini jagoberera. Tasoma dini ya bazadde. Bazadde bapeko. Asoma dini Allah jamwagaza. Eh.
Mwana tasoma dini za bazadde bombi tatu ba mama obule ya Allah jasoma okay dini mimasuga Allah dini ya Uislamu imara nsaba Allah jitunywerezeko atuwe bwenyine bwayi amin ndiwe butambala imam mbanko zenso bisinganga nokusalira mabega wa imam gwemanyi nti aine sabo masamize hey bobo chimanyi nga oyina obujulizi obato ko zenso bi Nengo inabujulizi sosi Obujulizi buti ya Dili manju Bacha ama yu na nchalo chunikibara Basa ura Nedda, obo si bujulizi hey. Kaya nzo kwa kafumbiro Nolo kwa mwakala wa kesu tubi ni mudia mwakala uza andi Saja kafumbira manju ya yon Otokido kuwango inoa Aina liyakin Walaba kuna amasogo Obanga wafuna umuntu wa jibu hako ebigambo Sosi mvuka ya ntuala ukuboda boda Nanyumiza Nenengira kayumba Ibi nedda Sibi ya kurengira bulengizi kayunga, feta gobo juli izo bunyewe. Ya imanga walabako, obanga ya kunyumize bwa, ya kunyumize jibu wako. Au kizi wabuta salida. Na hei juki ya natateso ya tulu jamaa, chibi okuvao. Na chochi manyi, chibi okuvao. So ya tulu jamaa. Katinkolentia imamu. Au kizi wabuta salida mabegawe. Mm. Watu kuze musango, wabuta salida mabegawe. Na hei salama gezi jamebe, obengu, akumanga atinzo kwe imamu echa alimia kajona. Atuwe mujama. Mm. Salama gezi, soya tulu jamaa yebelewa. Aito ulitantalu, tumujako, tuja kumukuwa magoto. Atenu usigo tujako, mzikiti guli kutakali ye. Atu yamba na kuyandio, tukizo ukulinya wako kutakali. Chevitu kozevi, mwana. Ala, tusasiri. Amina. Umuami Abdul Aziz Kalule, singa mazi gamva mchisira chokusara, gono neswara yange. Hmm? Mazi gamva demu mchisira ngansara. Swara yange yononeka. Esoka. Ekintu kyonna ekiyita makubo abiri we kikuviiramu yonna amakubo abiri esolo batukyayina wuzo okay. Si mazi gokka wabula ekintu kyonna ekiyita makubo abiri kuba mazi ndoza kinene waliyo n'ekitono ati kisinga ku mazi kasi kiva mu makubo abiri oba tulina sala wabula ate singa amazi gakuvaamu agayise bifo birala ate kati ng'entu yo wadde osaala enzi kuvaamu menyera niwe ukiwe bulango luzi ne bakita batya ebintu ebiyita mu nyindo ebintu ebiyita mu nyindo okuyita mu tewali mu bufunze naam ebiva mu mubiri nga biyisema ku malala gonna tebina buzibu okay ne kasali bele mu kwa abiri gendo ofune buzibu pyo de musala okay alhamdulillah mchana na miro shakira obisalamu butugane byo bufuzi anedda wabula basumi bayirimu tubabiyeta bamu abasumi ba ilmu mlimo gwawe yubasuruna umma lidini ha uba gende maso kulaga umma buchabu ni tambu ze dini seka umaru sudike kwe simbao kwa meya tibi anida abata genda kule tu gasa nechira poko poko kwa ino kweze sofuno obururu kifunda mwujite kamo uwezi kwa mwujirimu kuwanga uli siyasa binsonga za kulimba bantu ngenda kule ngudo ngenda kule tenzizi wano wetuma lomu obuinza tule umura bako atuita kwenye ndabili wa mazi sibi mkuda mwaku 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 anonye bululu bulala ndabili wa mza bulata atadeko esi ni mwaku yete shauli ya binyabili mungudu atili ya tulimba ni agenda zikola tasha amanyi na kumanya nite nze ngudo zimu kaya za kusiga za vitendo ya mwali wabasumi wa ilimu babileke okay. Ni ate wetuwa angatufunye wa nafa bajumbize mudini babile simba mbatu gasa atela hizo kuwa gula stampu mwanyu usaini kabunga nga yero sithiri wafi Stamps bata zija tusumbua. Ni wala kuzimba muziki tiao. Plani nyambu ya kugoba plan, wakaprovinga plan, wakubivya hapana. Teshiga na kwesimba. Ulakuba, waino ero kubanga batambulia mubufu wa dini. Dini enabu wetu gaidi nga? Atewe, wabino gina mubida uvyo mwengo sabaka kalulu. Utugulia neku mwengo kuwa kalulu. Utatugulia mwengo wa. Tutugenda kuwa kalulu. Fabe utamara mairunji. Katilizo ino kubia gendeleza. Kubanga ilabi sigila bil haram. Siga anti awote busiram tebunta ata muko okutachi abantu bano tumaloba suza akalulu kali tumaloku banye banaye ekyo kubira imamu mu byo bufuze ebyo okimanyiteze nkungana ze byo bufuzi no mukwano gwe tubiyinako sibya ngubya kubalansinga na dini fe olwale tuine kigezo kya people power olwagala lwe tujihagala abamusirwe lwagala twagala dini faba movement Echitufu chili nito, wakale tu wakala kulira movement. Nechibi inachafi. Simi yangu kubalansinga na mkwano kutu ina mudini. Echo mkwano kugusi ingeno mbiobufuzi biyange. China wachikoseze dini yange.
Ombaka sallallahu alayhi wa sallam yafuga nti la yu'minu ahadukum hatta takunu hawahu taba'an lima jitu bihi. Tugenda kubeera kufuna bukkiriza obwannamaddala mu mutima gwo okuggyako ng'omukwano gwo ogusinga obungi ogusembayo okuba ogw'amaanyi guliko ebyo byenajja nabyo. Allahu akbar. Okwagala Allah n'omubaka birina okukulembezebwa ku bisigadde. Okwagala Allah bye yatuweereza nga biyitibwa ku mubaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam birina okukulembera ebisigadde byonna. Singa kakutana n'oddirayo ekimu n'okiteeka waggulu w'ebyo tosobola kufuna haqiqatul iman. Obwana maddala mu bukkiriza. Sikikize kigambo bwa nabbi yakigamba Umar radiyallahu anhu. Yakigamba Umar. Umar yali amulaga nti olina levo wo olina muga nti asooka obisazeemu oddemu wanike Allah nange olyoke gwojje n'abantu. Yeye Umaru. Bamugoba. Bamugoba ebyo bifu. Tote tuliita. Byonna sooka obisangula eyo owanike Allah n'omubaka waggulu. Gwojje mu kyaku. Kyakusatu. Gwe. Kati ffe abasi Allah akbar. Hey. Kati olw'ebyobufuzi ffe tugenda bibalansi nga tutya ddala Allah asigaleyo nga yeye omubaka we sallallahu alayhi wa sallama. Hey. Sabala tulungamye. Kusoma. Kusoma. Naye nga ate tubyetaagayo. Abatali basomi abalukulwe mu ilmu bigendamu bayize fela otugasa. Tubyetaaga, tubyetaaga. Ndowooza kiseka bannabyabufuzi bajje basome eddiini eno bafune okulungamizibwa okw'eddiini kuba bangi batugamba nti ebyobufuzi siyasa bya kulimba so nga okulimba tekukkirizibwa mu busiraamu ate otugambye obufuzi tukkirizibwa byetaaba mu kati ani agenda okubaina okusomenya eddiini ye amanyi bw'anaatambuza ebyobufuzi ebitaliimu kulimba ng'ayogera mazima so nga ndowooza ebitaliimu ddiini okulimba oyinza obutakwewala. Omwami Yasini Rayani aganti ffe ne South Africa batukkiriza okusaalira mu masijidi alhamdulillah wabula tetusuka bantu 50. Wala ne batugamba tu watekwa okuba space ya mita 5 okuva ku muntu okutuuka ku mulala. Eyo ebeeyi kyali jjama. Bulungi. Kubanga eky'okusimba layini nga zirimu space kizeera barura banaakola ntya nga mu kawaidi olfiqihi batugamba nti abbaruraati tubihu lmahdhurati naakola ntya addira ebilharamu ne bifuuka halaali. Kizeerwa naakola ntya tetukyagadde naye embeera gye tulimu tusimbe bwetutyo insha Allah. Insha Allah. Ndoza kitegere kise bulungi. Kikirizibwa tuwali buzibwe jama ne juma byonna biyita. Tuba tusadde jama, ya tuba tusadde juma. Okay. Imamu mukyala tali muwo obusiraamu tebumumanyi nga mukyala. Bwakuza abaana bo mu ddiini afuna empeera. Bwakuza abaana bo mu ddiini. Yazaala abaana be mu mbeera eyeyeyeyo. Bwabakuliza mu ddiini afunamu empeera. Omukyala tali muwowe obusiraamu tebumumanyi wabba. Naye ate obusiraamu omwana tomujja ku maama we. Obusiraamu tebumumanyi nga mufumbo. Wabula abaana bukkiriza nti abaana bazadde baba babe. Ye nno mu busiraamu asooka okuba nannyini mwana ye mukazi. Mu busiraamu nannyini mwana akyasinze okuba nnyini mwana ye mukazi. Lwaki ate gwe omutuma amanyi? Anti kati olifa mulaba nga wamwetise gwe twakulabako. Gwe ebyo byakutetenkanya. Naye olifa mulaba emyezi 9 nga wamwetise. Ye akyasinze okuba nannyini mwana era ky'ovola ne waba mwana wa bwenzi. Mama we amusigaza. Omwana w'obutambuze mama asigala. Amusigala nga wowe ne bamujja ku taata. Kati omukazi tosobola mujja ku mwana. Obusiraamu bamulekera omwana mu mbeera zonna mu halaali mu haram bamulekera. Ekyo kimu ekyokubiri. Wabanga waliwo ensobi ng'eyo okutambula n'afuna omwana. Obutambuze bambi. Yali ensobi Allah azitukengeze ya Rabbi. Amin Allah. Amin ya Rabbi. Niye ate oluvannyuma n'ajja atereeza n'akuliza abaana ku ddiini empeera zifuna. Omuntu aba akozezza ngira bwafuna omusango singa era tabafaako. Omuntu aba akozezza mbi tekitegeeza nti wali waddeyo ofunira mpeera walala. Ewalala so okuddamu n'afuna empeera. Bulungi nnyo. Ngira wakitunyonyodeko nti tuleke ensobi emu tugikwate na bwegendereza ereke kuzaala yaakubiri. Kati ono ndaba nga akikoze bulungi nti akumye ensobi ye yasooka esigaleemu ba abaana kaalwa ne bwe zizingirire tasobola butafuna mpeera. Sabalo ekitiibwa tulungamye Allah tusonyiwe tabaraka wataala. Onayogera kuba masheikha batalabiza baana oba baliriddawa. Bamasheikha ate nga tebalabirira baana. Ensonga y'okuba nti abantu bafunye obutakkaanya mu bufumbo ne baawukana. Tekitegeeza nti abaana kati mukyala yagenda obalabirira. Okulabirira kw'abaana kusigala mu mikono gya mwami obufumbo bwe buli batebuliwo. Imamu abamu boogera ebigambo ebisongovu olw'okwawukana kuno ne bajja bateeka ekigambo ku mwami omukyala afumba emyaka 17 ne baawukana awo ku myaka egyo gy'obufumbo
Nti nachi wali tumala kunze nagumikiza nabugumikiza. Ebyo byonna ebigambo bingi ebyogerwawo olusinga si bituufu. Ni kino kisoboka okukiteeka ku muntu tafayo ku baana ninga munda. Okulabirira kw'abaana kusoma kulya kujanjabwa. Kwambala. Kwambala kuli mikono gya mwami. Ebbanga lyonna. Obufumbo bwe buli. Obate buliwo. Wadde obufumbo buweddewo. Omwami asigaza. Wadde abaana nabamusaba n'abanyima n'agenda nabo zitumbulye. Obuvunaanyizibwa obusigala mikono gya mwami. Ensonga eyo nkulu nnyo yakwetegereza. Abamwagandize kasiyagira n'abaana bange. Tumushambulira yamanya baba n'asumira baba n'alyaki. Obuvunaanyizibwa obusigalawo. Saba Allah tabaraka taala butwanguiza. Amin. Nkyalange yagenda ali Dubai. Yagenda simukiriza. Akasente takampereza akongo omuntu afune zambi. Ekyo butamukiriza kiri akifuna mu musango. Nakasente kano kakola sikalaba ku. Ekyo kubanga yagenda tumukiriza ewali obuzibu. Ekiba kigeza omukyala yatambula nga tewali lukusaba bba. Ekyo kimu ekyokubiri. Ebyakasente ko kakwotaka kuwadde ebintu ebimukwatako. Kasangu mchala tayina sharia we mugamba kuteeka kasente mchala mumbeja bakolerya mukole we yali tonamujja wachitawe kitawe yali amwabuli kimu bwa mujja yakati gwe no muwa tayina wakubirizwa kuteeka sente wabazi tadaba yagalide bo yagalize obaka sente akakuwa dwata akakuwa de out face tunula yabulo buzibwe buli kugenda ngatana lukusa we kugenda ngatemukanyiza ayali ensobi wali musa obusiramu buzikiriza tukanye na yagende Uwaba uwe itafu chisoboka. Anti eri mukisa eri musati kasas. Musa alayhi salamu. Musa alayhi salamu waganti. Walama warada amadi jana wajada alayhi ummata mina nasi yaskun. Wajada mindunihi mumura ataini tavudani. Kala ma khatubukuma. Kala ta la nasqi hata yusri la riya wa abuna shaykhun kabir. Iyo aya musati kasas. Yira ganti umchala. Ahasuburu kukula. Kwa nabi Musa, alayhi salamu wa sanga abana abawala kuluzi. Na hei huuza, chija chitia abana abawala kubanga bakola. Abana abawala kubanga bakola. Atenga nimi mwajiba kula jachisajja. Kwe kufabu uzalwa chimuli wano, niba mganti wabuzibu, tetuwa ndiko ze. Nye chitia fiwa akutu se. Luwe deku mpaga la, nisolo zunuzija kufa, njala ninyonda. Katia babu nizwa tafsi bala ganti, kwe chiba, nga waluwa uzibu. Mwami akutu se. Nida, waluwa kubanga mwami ya inka muntini. Balita rent yaswa kuleta fizi balita fizi tujja kulia nga wali ya kalimu omukyala kasulo tete nkanya nitufuna ya ka center akalala nga na kalima kwakumensa ze kichala ensazi ye kichala mukwambala kubanga babachala nabi Musa alayhi salam biyasanga bali mutahajiba mungi muhijab echo kubiringa befaako obiteta ba mubami bali nga tebazze kukweta bamubanda nga balinze abami bali mwana okunywesa ebisolo baveewo bo bajje banywese olit naye nga abami bwe baviirawo babuwungedde fasaqa lahuma nabyeta bamumusa alayhi salaam abaana bawala kati aye eyo yeraga nti bwe kiba nga waliwo obuzibu ng'obwo abaana bwe balina eka ng'omukyala nasobola okuma hijab n'akuuma ensa n'omulimu nga gwavunaanyizibwa Sulumuta. Echitali echo, tugenda mu ya ahzabu. Wakaruna. Fibu yote kuna. Yesiba. Wala tabaru. Radi na tabaru jala jahili ya. Imam, ndozo mchala, aba omami ya mufumbe ni mchala we. Ngatebani nafuna kusara woko. Mbela jibani mwia wetavu. Basa wafuna yeo omuwali mbatule na ye. Aba we enambi kensiramu kumuchalo anakola. Kulira mu BH. Wechandi badena. Yaba singo bungi. Obasanga ku kisaawe Dubai ng'omwana mwala ali mu mpale kuba yenyambala y'omulimu ku kisaawe wakola n'akakaya waggulu eno nga si kakaya kana katambala butambala akasibiusi kayitako nowekutika kati nolanga embeera oba oliawo ekyokusatu amaka mangi agafudde imaamu batono nnyo batwakkiriziganya ne baze wange ngende Dubai nkole oba ngende mowino nkole amakasi mangu kuwangala myaka 10 Anti ere omukyala buluwafu n'omugenda okukola ebigenda okutta waka wano biva eri omukyala gy'agenza okukolera 90% ebisinga okutabula amaka g'abantu biva eri omukyala gy'agenza okukolera gye bifubutuka gujja mwetaaga ssaawa ndala bosa batananta kati ayina babosa abo babiri audit ayina semandeeka
ebisere 90% bitabula maka biri eri omukyala gy'abagenza okukolera gyebifubutukane bijja bikube waka wona imamu ate nno ensobi ezo zitandikirira ddala waka omukyala enekolako gya yekolako nga agende wa boso oli sijye yekolako nga akomewa boso biba byononese sijya wano kumakyo mulaba agirira ddala ati yetekeratekera boso oli olwo tunasigaza ki kakati okukakana nga afaananye bulungi nnyo maaso ga boso oli amufukidde ekikemu ayinamu kasente nzeeno siina gwelukebe ani adda kulukebe okukakana nga n'omukisa ogumuga nti nga bwe twali tutesezza okuleka tukireke nga nga nti kamani lwaki teweepimira obufumbo n'omulimu osigaza ki akuddamu eki mulimu Allah akbar mulimu kati ensonga z'okukola imamu nga tugenda okuziwunzika abafumbo bano bayina bbanga ki mukyala wange nagenze okuddeeka ng'akuttemu nankubira mukisi ssatu ng'ali Dubai obufumbo obusiraamu bumpa bbanga ki obufumbo bw'okwonooneka ekisooka kyetwali twogerako ekyokukola omukyala ogenda okukola nga muteesa ne balo walina okubawo sheikh agenda obagayidinga so simanyi biteesa babiri olw'okuba nti olubeerera ensonga z'eddiini buli lwezirabika zirina okuba museeka yajja otulaga amakuba amatuufu ekyokubiri munno weeka ndaggana owulira nti ali Jordan mu wiiki ssatu contract ya myaka ena tekitegeeza nti obufumbo bufudde buba bukyaliwo omukyala okuva ewaka oba noobye oba ng'oyo agenza okukola si ekigalawo obufumbo busigalawo ebuli olw'ensonga nti akudu nneka ekifundikwa ky'obufumbo kirimu akisibisa Quran era yeyino kisumulula so si nti nze kaagenza ako kalabaako takyali mukazi wange omusala onabankoze ekigambo kinene siina busobozi bwa samukyalo wakubiri ankalize ku muguwa gwa myaka giijo wagiati bwe tulaga wewano wewa bwe tukizuula nti yagenze Jordan titwakkaanyiza nga tuyuka tulaba nti obufumbo bunaasigalawo mwanadira anaabusanga oba tugenda bubusazaamu awo nga tukkiriza nti osobola okuba nti okwata amakuba abiri oba omukyala yeyambulula oba omwami amwetalaka ate nga kasifa okuva e Jordan ng'afunyemu obukadde bwabiri mu busatu afumbire wamuza naye nga buvuddeyo Jordan buvaawa busobola okuvaayoimamubameka tomanya bonna bwe tulaya bagenze badda ngalo timulika ate nno babba bali olubba tolumanyaajja n'agwa ku Abdurrahmani ku mutimbagano ogwo najja mutenda omukwano ogutoogerekeka kukakana nga tebagasa ebyenfuna agenda akomewo abuza Abdurrahmani gwe bawuliziganyiza naye ebbanga lyonna nga yamubba obutamulekera yadde olwataano imamu abafumbo bano ofundikiddwa basibirira bigambo kikuba bo betwogerako weebali kyekituufu nga omwami ali Uganda mukyala ali Qatar bwe kiba nga tebakkaanya kyabulabe nnyo era kibinya eri omukyala ono okutambula nga talina lukusaba bba omukyala ogenda okukola nam n'osigala ewaka asigala wa bbeeyi ng'ali waka ebbeeyi eri mu kutuula waka naddala nga omwami asobola otetenkanya tufunaako okulya okugyako nga bwe tulabye wali mukasas ng'ebintu bikalubye nnyo naye bwe kiba nga tusobola ofuna akawunga n'ekijanjaalo n'obwana waffe ne bugenda ali ku kindagati nebusoma ebintu bizo okalubirira omwami ne byanguyira mukyala anti era Allah yatukolaallah yatukola yakizuula nti abakyala mu kunoonya ssente tebasobolayo waliyo challenge nyingi zatajja ggumira nga bw'anaatuuka mu kunoonya ssente ne bimukaluubirira ng'ate ebyandibadde byanguye ekyo ekimukaluubirira birina ku mubiri ate nedirisa yabimulaze dda tinzebwe kasookola ABCD oba weyangenda kwanguya kyava bagaba wakaruna fi buyutikunna basigale mu mayumba gaabwe kati kyenkubiriza ezo aya zikyakola ne ku mulembe guno Allah yassa Quran alkarim nga salihun likulli zamanin wa makan Allah yassa Quran ng'efiitinga buli mulembe buli generation buli situation buli weather abali mu butiti mu bibira mu nsiko mu musana banagendako ku ssomero basaagendayo ba akishwale ba tekinologiya bani bonna Quran tewali wetafiitinga era tewali mulembe gugenda kujja tikati eno aya tekyakola eno Allah yassa obunafu bwaffe mu kutegeera tubuteeke wabbali ye Allah yassa Quran alkarim ng'efiitinga buli century buli generation tolaba nti kati muweza dotcom Quran eri waggulu wa dotcom era
tewagenda kujedo tiko mukurani kewansi izo azicha alamula era ayagala emirembe fi dunia wal akhirah omuchara tula Allah yatukola imam awakawa tulika omuchara omurembe guno owempapula eh ya nempapula diguli muchi Allah yatukola atwagaliza bintu ebi bisatu emirembe mu dunia emirembe mu dini ne emirembe kwa akhirah atwagaliza emirembe bifebi bisatu mu dunia mu dini ni kwa akhirah nefe byakola abantu abayagaliza ebyo twagala kechi emirembe mu dunia Fetuagula kechi? Minembe mudunia. Katibu nebio ganti umuchara agenda kule kununya minembe mudunia. Nebulu weo kuata kuaza Qur'an. Weo kuata kuchitabu cha Allah tabara kwa taala. Ugenda fune minembe jabi ntwevi. Fit dini, fit dunia, wal akhira. Sala vitu ya Rabbi. Amina Rabbi. Amina Rabbi. Umuchara na chimbugwe rahma. Buza ntichikirizu kusalira mchachi. Ngabu tuachira bako recently. E jaman. Masenzo gabali? Hmm. Chajia chitia. Kitaga kunyenya masinzo gabali gali mu ebifananyi kitu tusali ya mbifo biri mbifananyi tusali ya mbifo biri mbifananyi okujjako nga ekifo kimaze okukyusibwa ennyanya n'ekyukante ekifo kino kiguliddwa obusiramu bukiguze nitujjamu bakatonda babali kwamba bali babani bakatonda babi mabali yao ekyo tekina buziwe kibanga kikyusiddwa ebyokutwazika nkolagana nnungi anedda tetukkirizibwa nedda Urensonga nti bali bayinamu bakatonda babwe tuinza kusalia mbifo bilimu bifananyi. Okay. Wabula okujja konga lwa barura nzi kwa mwagenzi okwegama mwagemi muchacha ati sura bwezi basanze. Nkube ifukumuka. Tetujireka kuyita. Aha nedda tujisala. Okay. Lwana kola nti awo mbira yo. Tuli mwakasera ako. Neti ne kudhuhuri tuddeyo niko asiri nensha. Masinzo gaba tinete. Nibane ekibumbe kya Kristo kiri. Ne kya Maria kiri side. Nibikira. Ngagwa no mtya tallawa kubala. Najude ne Maria. Ko gata moyo mutukufu. Bigambo tebivayo tebivayo. Imam akatono nyaka nsiwa ngo mtu tumalirize. Bakabagaga banji bakola. Ngo kitufula bembera mwe bali yandi badde takola. Basibirire kigambo ekisemba yitugye. Ekisingo kunewonyisa. Bulole bango mami ngavuge moro kanga yiye. Omwaka ni ugwali nomulala nomulala. Emikisa gy'okusanga omukyala atakola mitono. Eki? Ekyo kyanneewunyisa nnyo. Emwaka yabukadde 2000. Kasi tosanga ajinga ajivuga. Ng'omanya omukyala agenda n'akola. Oba lwaki? Naye ate bw'olaba ng'omuvubuka ng'ali awatunda bunyaanya bwe n'ekyapati n'asinga. Ajono ndoza sobola ovuga emmotoka yeebukadde 2000. Ng'aji ajja titamugulira nga kakemu atambulira. Kirabika kye kireeta embeera oba oli awo. Ekinneewunyisa. N'ajja ti apressurizing aji. Watuukira ovuga emmotoka yeebukadde wo bonna. Aka atuuse ku level eyokuba nti byenyingiza asituseemu ku ddaala. Kale ate ajja ti alagawa. Wotuukira ovuga emmotoka yeebukadde 50. Ennyingiza ebyegaziye. Ajja ti alagawa. Sa ate bw'osanga omwana ali awo ku muziki atunda busidi. Ate omukyala batudde wa. Era nga bali mu mbeera. Wandi baddoga nti ono yalina obwetaavu. Naye ku mulukuye 10 zoola bazipakinze 8 bajja tibakera haja tabaya haja yakafuluma nga niya mugoberera bwani simanyi lwaki bwa bajja tisiya soze simanyi lwaki omukyala agasa nyobba nga takoze buli watu le waka akuma nnyo ensaze ezimufulo kuba nti mukyala naye buli wayingira field sinkana bami bangi ensaze nyo zikendeera Yesi mbamba sajia banabanu kudebi na banabanu kudebili. Ugeno mtu kake wakanga gwe latina wakulanga mukazi. Wenda lina basajia bakambwe katibu yugula. Nga wakula bangaji ati. Iii. Abasajia bunaya wala vira vira. Allahu akbar. Allah. Katwe munga so. Gusinga nyoku vira mchala. Nga ali waka. Okay. Allah tuwa. Allahumma amin. Nemi timeji. Ejiba wa. Senta Allah bazituwa. Bazi wa defamili yuna. Aba mtu zeko umia. Awe buzibu. Saba Allah tusonyo ya. Ya uwa. Atina uwe na uko gila uwe nyao. Goyo gila kwa hivye bintu. Ati. Azifuna. Nyinga masanda gamulimu mungalo muna agata gami. Atewe katuka. Kanaja tinga ganani nukula. Funa kana ambesa. Ezize kubaku uzigani. Aba itusumuru kukemba nangi. Abana wangine mchala ngibame ketamanyo. Mbasumire duwaja. Mwami Khalid, Uthmani, Kisule. Simanyi. Kwa chili mediko? Chileka chili wa medike. Chili mwebi ukura? Chili taga kula wa mashikha wa kuyanesi. Chili walu wa mashikha Allah biya kugula. Biya kugusa.
Bayakugusa. Bukugu. Oyinza obutaalu nsomesa Oluganda. Waliwo Allah baseka be yakenkula mu kigambo obujjanjabi obw'amajinni. Tusaba Mwami Khalid Othman Kisule banoonyeko eddagala lino inshaallah bajja kulituwa. Inshaallahu tabaraka taala. Imam ng'otusibula muzinyalo guliwo. Twebaza Allah tabaraka wataala atusobozesa okusinkana ku jjuma eno. Nja kusimbya obubaka bwe natandise nabwo nti embeera y'omutima gwaffe n'ekitabo kya Allah Quran al-Karim y'embeera y'ekyennyanja mu mazzi. Ekyennyanja tekiyinza sigaza bulamu singa okijja mu mazzi, kyekireetedde emitima gyaffe okufa kubanga twesambye ekitabo kya Allah Quran al-Karim. Buli galwadde gonna gatuluma, nsaalwa, fitina, butaagaliza, obuseegwa, bukaba, buli kirwadde kyonna kituddemu olw'ensonga nti tetulina mazzi ge tuwangaliramu. Era nga nkuutira omwoyo gwange n'ogugwo tuddukire eri ekitabo kya Allah Quran al-Karim, okukyagala, okukisoma, okukiwuliriza. Bw'aba Allah akuwadde ng'osobola okusomamu kukwata, fahfadhu fakullu hafidhun imam, nga bwe batugamba abatusooka abalongoofu nti kwata yiga irimu, kwata Quran al-Karim, kwata irimu buli w'okwata ebigambo bya Allah otuuka ku ddaala eryo oba imamu. Sawa Allah tugasene ebigambo ebyo. Wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.